mulwadde ali bubi kyokka ono naye namukubidde simu alinga ava ejjuba nti tatuuka. Tubulako nekyogenda okukola jona omwana mukolere ki ewatali na mululuuza nti anweko. Nkambye waali. Alo? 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 Oli munjuzu uno? Gwe nawe, tukutwalidde mwezi mulamba okutuuka. Ate nawe kati oyagala bwagazi kuyomba buyombi. Ate kuyomba? Ekikulu nzize. Ekikulu nzize nawe. Omuntu gwe nagambye kuva jjo nti omwana mulwadde muyina kati sawa zizino zigenda. Naye olowooza kuva jjo nze mbadde ne ssente? Nawe okimanyi mba nsooka kuziyiya buyiya. Gwe ani atalina ssente? Gwe alabika obulungi bw'otyo gwe atalina ssente ssebo. Naye kati kiki ky'otomanyi maama Liita? Nawe leka bi. Maama Liita kiki ky'otomanyi? Ebintu byo byakwekwasa oli otya eyo ssebo? Nje ndi osibye otya nnyabo? Naye kakati gwe otukira mu kuyomba buyombi. Nawe kiki ky'otomanyi? Kati buli kimu kimanyi naye omwana omuwadde. Okufuna ssente nange mmala kumwegayirira bwegayirizi nanyamba era mbaza mubaze kati mugambe ntya? Mugambe nti omwana mulwadde era nange nsooka kuyiya kye mulimba oba kwongera mafuta mu mmotoka n'alyoka mpa ssente. Naye bannange weekaza kale ate kati nkukolere ki? Gwerengere mmotoka gy'ovuga yiiye temyanga muntu. Naye nga yange? Naye bw'onnyonnyola. Yange? Siyiyo oli simukaziwe oligwe wafumbirwa simanya nti yiite ki? Kuba kufumbirwa kola ki? Eri gye walaga simukaziwe. Ate nno to teka kunzigyako waya ku ssaawa zino. Kati nkoze kireka nawe. Gwe wanfumbizaayo? Gwe wanfumbizaayo? Kati yiite ki ekyo? Amaka ago gali wano wagalekawo n'ogenda ew'omukazi okose kufumbirwa? Onoonya w'oyombera kwata ssente. Tengera nawe ssente zompa. Kati 15 ezo nzitwale mu ddwaliro abasawo mbagambe ki? Tugenda kufuna endala. Zino zansoze nsobodde okufuna. Wabula zampadde. Naye kati laba 15 ziizino. Osobola zitwala mu ddwaliro omwana kiki ekimuluma bagenda mukola check-up ya 200. Bamuwe eddagala. Basooka obaweza bagambe taata we ajja. Taata we? Taata we yesi taata Liita nawe olimba. 15 osobola zitwa. Nja nsobodde okufuna. Waji? Yingira. Nika jikuwa 15 ziwa mu nomba. Nja nsobodde okufuna. Kwa manza ni sokula. Kazi. Kazi tuli la kona. Kukali muna inawe jie bariko. Kari. Osibi oche. Mulungi. How are you? I'm okay. I'm not fine. Kubango mwana mulwadde. Ni wangu vide kono mtu mwana mulwadde. Hey, na kukambi mwana mulwadde. Era kari mulwadde. Kari sio. Nawe jie bariko sio. Kari. Asali mulwadde na imna. Binesi. Ni nyame ye. Muna nge tuwe yanzi za tuwe yanzi. Genda bakutika. Abana babariye mu. Ero mulwadde ndoza anasuka. Kapu nyinyamu. What has been stated? Ojja kusobola okugenda mu ddwaliro. Naye kati ate teekapo ennaku zino bagiseera ya mitwalo emeka? Ebiri kitundu kwesatu. Kunasigalako kitwale yaddala 10. Mitwalo 10 taata? Munnange neeyanziza. N'ebisigale by'oyagala. Neeyanziza mukwano. Kale. Nje kanzire ku mulimu. Wabula bannange ontaasizza taata weebale nnyo weebalire ddala. Kale. Munnange tuuka bulungi. Oyiga ngwa kya mukwano. Nanna ndoza kanyinga. Ate okomyewo. Ate nkole ki? Mbale nga mbomuwerekera ne mugendera. Ah, ero nkomyewo. Ani oyo? Kiki ky'otamanyi? Boyfriend wange. Ewani? Ewake wani? Ewuwo we wavaayo kati wange. Gwe naye kati mukazi gw'olaba nti onjoga bujozi. Ate nkujoga. Olaba ky'omanyiira bumanyi. Ajoga nze mukwano kati zine 5 zompadde zijjanjaba omwana. Zijanjaba mwana, oyagala kumanyira bumanyizi. Muna mpadde 10 kati zino. Munange yani? Ajanjaba abaana bo. Gwe mukazi gwe. Tolina kyomuyamba. Nyendera, gana amaka gange. Gana amaka gange. Gana amaka gagone ewa gavamu n'ogenda eri. Tojja kumanyirira wamu. Ate nga lwaki sikumanyira. Ojja kutambula, lwaki totambula n'ogenda eri. Ate bwona nnyina ayinako mukwano, nze mbadde ngende ewuwe naye kati nja kumuleeta abeerere. Okamuleeta.